Langi lyebalemye okuzzaako. Gwe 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 kala akazinyula olunyuma. Olagawa. Jangu wano. Owange. Nkufaananira muka kitaawo oba nfaanana omulogo eyatta jjajjaawo? Ompitako buyisi buyisi bw'oti ky'ogamba tondabye. Sikulabye nze mbadde ntambula byange. Wangi kwegamba ndimu ekisiikirize sirabika ndi muzimwe ye ate ono ndaba otya nga weekapisa olupale aleega olunyuma olutaliiko yenna aziinyuuka. Eh, eh, tombuuza kansooke nkubuuze ozze kukyala kyekikuganya okundaba oba kuba nkulaba naawe oli wano? Nze ndi wa wano. Oli wa wano okolawo ki nga sikumanyi? Ndi mwannyina wa baaba kanso. Wangi banaye nga twajjirwa nga guno omugugu nambwa kwegamba kansala yagenda okulaba nga banange abalonzi tulina ennaku tugenda ne tumala obudde mu layini ne tusimba tulonde omuntu atuyambe bw'ayingira mu bukulembeze mufo ky'okuyamba abantu ng'afunye kasente ng'agenda akumululula e, e, abeewaabwe bonna ekika kyonna ng'aleeta ng'ayiwa wano sente ze yandimalidde mu kulabirira ffe abaamulonda azimalira mu mmwe. Mpulira wano waliwo muva Bulaaya kati naawe yakugasseeko yaleeta abakozi kwegamba sente zaffe ez'omuwi w'omusolo mufo ky'okuyamba ffe ziyamba mmwe ab'ekika kye ate abataliimu na mpisa. Gwe obuzibu n'obusanga. Tombuuziramu na kunziramu. Kati bannange sente muli awo muzirya buli nga busaanyi tezisobola kutuyamba ffe abalonzi be. Mwe temuyinaamu ku magezi kugamba nti tetugenda kugenda wa kansala kutuula wali kumukaluubirira musigale mu kyalo. Baaba alina otulabirira. Ng'abalabirira ki? Ezo sente ze mulya si zammwe, si za mwannyinammwe, si za kansala, sente zaffe. Mwe mulowooza olw'okuba nga kansala kati mulowooza afunye nnyo sente. Obwo obusente obumwewaza temuli bugenda kuggwaawo. Wamma ate era mmwe mumulemesezza tunuulira n'ennyumba agaanye ogisiiga langi muli wano muli ku ssente mulya muzirya obusente obutono bwe yaakafunawo bwe buti mubulya mulinga obusaanyi temusobola kugamba nti kamusibe emigugu mudde ewammwe mu kyalo. Baaba ssente zaakola zirina labirira. Nviira genda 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 tonkaluubiriza tonnumya mutwe. Konna katunula ng'ekisiikirize katunuulira n'amaaso ne gabula okukaluma okuluma kazinyuula olugongo kumalako bumazi bantu mirembe bali awo balya buli kansala alowooza olwo yafuna nnyo obwo obusente bugenda kuggwawo tebugenda namuya kaseera buseera nga obusente bumuweddeko. Eh. Nagaruka. Nvudeyo. Olwaliro kiki ate nga? Omugo gwo wagufunye. Eh, ngunyumiza ki? Omugo ngufunye. Naye obadde ondi bubi nnyo ba. Ate mwandu nawe ogenda no. Omugo nga gunfuukidde omugo. Ogenda n'onsukako. Ah, why? Omugo gw'ofuluma nagwo n'ogenda nagwo. Waguyayi? Ekindi nakugize nga ngangule kiro kule waka mugisha. Ati ninguma ninguteekwamu mu kashonda. Ekyo kasita okitegeera ojja kuba ng'onyambye. Eh, nange obwedda ndi wano naye mpula olubuto lunduma naye si nnyo kale ne lunduma alumamu kake kake. Kati olwo otandise nkulaba. Lunduma kale si nnyo sikugamba ng'ojja kukwera. Ekyo kirungi kati omwana agenda akula. Kaba akula kati tebeera bw'otyo. Kati kiddako genda noonya ssente ogende mu kyalo kuba kati mu kyalo olinayo maama wo olinayo baganda bo bajja kukulabirira mpola mpola nga bakulabirira bulungi kuba kati nze mpulira nga omulimu n'ebyokunyiga mu kyalo gyoba ozaalira. Owaffe gwe wamanyi owiitu ne hare esente ni nyingi ng'okaaba okaaba nnyo tozirina. Aki sente zingayi? Kati golowooza okuva e Kampala okugenda e Bushenyi batwara meka? Okuruga e Bushenyi n'ogumu n'ekicweka n'okwija Kampala, kuruga Kampala okuza ku Bushenyi n'ogumu n'ekicweka nizo barakutwarire. Anti bw'oba ova mu kyalo Bushenyi ng'ogenda eno waba kumpi naye ffe okuva e Kampala okugenda e Bushenyi waba wala kyova olaba batuseera nnyo ne batwara 400,000. 400,000? Sya nga kadede kuva Bushenyi bandeetere gumu n'ekicweka okugaruka Kampala bangire ti kuruga Kampala bangire ti nibaija kunyihaho 500,000 iwe noreeba ti nikibaasika tokare ati distance niba nibayongyeramu munonga. Anti okugenda waba wala naye okudda kuba kumpi. Mukyala niwereke kubiha tokabasa kungira ti Hariho distance okuruga Kampala oze Bushenyi. Tiwaruga waruga waruga noruga Bushenyi tuineho orikurabira tuije oze Kampala. Wetwe kare ati distance ni emwe. Anti okugenda orugendo terunkana nano orw'okudda ng'ova mu kyaro ng'odda eno. Orw'eno okugenda e Bushenyi luba lwa wara. Kati nze oraba nze nja kuba nga ngenda. Kyova oraba baja kunseera nnyo bantware emitwaro ena. Naye kati gwe ekyoriko ekyagumu kitundu kwokudda ng'ova Bushenyi ng'odda eno. Kyova oraba baturetera sente ntono. Mukyara ebyo byokuzaho nzanire ku bwongo ndimbarimbe tinkabasa byikiriza okuruga Kampala okuza Bushenyi tihariho orikutemba akashozi oba oshuume oba oyambuke byona noruga Kampala orikuza Bushenyi noruga Bushenyi oza Kampala tihaine makoona garimu hati hanu nobasa kungira ati orugyendo nirweyongyeramu. Orugendo tirwinkaninkana tirukabasa okwingana okuruga Bushenyi orikuza Kampala ni haihi kwonka waaba noruga Kampala orikuza Bushenyi wara. Mukyara nadara okakasa okuva Kampala okudda Bushenyi waba wara. Waba wara. Tugenda kubuuza abantu. Tubuuze. Bulijjo ndeeta ebintu byange ninkurya ate nosigala nga owakana nene kuruno nja kurya. Nze njagala ntambure nga nziina omu ngaro nkurye. Niwe wakugira nti nolya. Nze ngamba nja kukurya. Orugendo rw'okuva Bushenyi kudda eno ruba rwa kumpi terwinkaninkana n'orw'okuva Kampala ng'ogenda. Nze nja kukurya. Nja kukurira obwereere. Tikisoboka terwinkaninkana. Kambanze nataamu munju n'ebyo by'okuzaaho. Oije tubuuze. Robert, kino nkikola kukwagaliza. Nze muntu ku nsi kuno asinga okukwagaliza. Ebyo byodda awo n'owoza sisita nga nnemesa, Robina ye biki ye biki, nze sirina kye nkulemesa. Sisita, sikyogera nga nako ekyo era bwe mba nakyogera ndabika nasimattuka nakisimattuka ekyo nze. N'ekirala kino nkikola lwakuba nti oli mukulu wange, oli mwana wa nnyabo ne ssebo. Otherwise ku mpisa gy'ompisaamu nalibadde sikyalina mutima. Nze Robert okukugaana obuwala buno nze ndaba nga future yo efa. Njagala obeere omusajja ow'obuvunaanyizibwa. Robert zino ssente ezange zenkuwa za kikazi. Saagala ssente zange ozizze mu bintu bya kiyaaye Robert. Ne kitaawo gy'ali e magombe agenda kwenyumirizaamu ng'okoze bye nkugamba Robert. Kati nze mbadde nkuteeseza essente zino kola bye zirina okukola. Buno obunyinkuuli by'omuwala bwesonyiwe Robert. Wasa Rachel mukole amaka ageeyagaza. Oyo omwana bwe munaakwatagana mugenda kwezimba. Era nze Robert nkuwa ssente zange naye bw'oba ogenda ziteeka mu buno obuntu aa nga nzireka okuggyako ng'oŋŋamba nti ogenda kukola ebyo bye ziteekeddwa okukola ng'ogenda kuwasa Rachel mubeere mu bufumbo obutukuvu. Mugenda kukola bizinensi eyimiridde. Eh, maama eh, kakatuni kaleero ate kanyumye bulala. Ndowooza kati olaba amaka bwe galimu emirembe. Eh? Osuubira eno nzannya ka geemu kakasota eno ndi ku kacuuni wange tolaba nti emirembe mingi nnyo egiriwo. Singa tubeera bwe tutyo singa amaka gali wala neggwe nnyabo n'onfuga n'okuba n'okola buli ky'oyagala olw'okuba Kapiito musajja mutono si munene nga ggwe eyagejja gwe n'olinga bino bituleera. Twala eri eh, ye maama akacuuni ka leero ate kanyumye bulala. Eh, eh. Mbadde ndudde bubi kazannya ngeri nti akasimu badde wakejji. Eh, tebe eno eh! Ne kacuuni kanyumye bulala akaleero eh? Nandutu neraleka katuuni kange nezanya ate no geza geza maama geza kale geza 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 weesumulule geza enyo nga weesumuludde nenkulaba nga weesumuludde nanduutu oyagala weesumulule nnyabo onzireko okube otimpule weesumulula weesumulula geza weesumulule lwaki ogezaako okwesumulula gwe weesibye gwe weesibye gwe weesibye lwaki weesumulula aa oyagala gamba eyakusibye ndi musiru ndiko ekikyamu ku mutwe bannange bwesumulule ojja kuntegeera ojja kumendegera bwesumulule nakusibye nenkuteeka kwegamba ntombalaamu magezi bannange newesumulula nanduutu newesumulula newesumulula ojja kuntegeera geza geza basta wesumulule ojja kuntegeera akanfaamu nti nze kapiito manyira nkumanyira Leero oyogedde ensonga erimu eggumba go ge mazima. Buyange yenkutteko nnyo nnyo kubanga oyogera mazima, oyogedde ekituufu ate ogenze n'okoona ku muzeeyi. Mukama gyali muwe ekiwummulo eky'emirembe. Go ge mazima kuba mbadde mbaswaza nnyo naye neetaaga nzire mu kifaananyi kya muzeeyi wange omutuufu. Awo nno. Go ge mazima mbadde lwakuba nti kale n'obunyinkuli okyogeddeko awo obwesibyeko nnyo ko obukazi obutono obwo nabwo. Naye sisita nze neewaddeyo kampase ogukazi guno amini gu kikazi kyattu kirwe ekyo. Ah, tokiwasa kukisaasira. Robert nkubuulira mazima zino sente zange za kikazi. Toba misana na kiro. Robert saagala sente zange ozizze mu bintu bya kiyaaye. Saagala ozizze mu buno obukazi bw'oyenjeereza wano. Robert saagala kantu ako wano. Kaakati nze sente ziizino. Singa binaatambula nga bwe mbirowooza nja kukumalayo. Nkusuubiza nga sitaani ye mubeezi wange, amini nga Katonda ye mujulizi wange. Mpozi nga nkemye naye ngenda kulwana nnyo sister, nkusuubiza Robina. Gwe dda mu sitaani aliba akukemye. Sigenda kukuyiwayo Rachel muwasizza Vivian mulese. Ndi serious. Ah, Vivian, Vivian genda Rachel nkuwasizza. Ddamu ebyo ebiboozi. Totya. Naye ezo ssente zirina kukola bye zirina kukola. Neyanziza nnyo Robina. Ani nawe oyogedde bannaye ana ekitabo kyange kino. Tandikirewa.